Nze waso Emmanuel mujebale kuje mukwasaganya katusubire muli bulungi abule mungu kuzza ko gyo sinzira ne gyo bira gamba ki Nadia Nadia oli otya kutumide nyo Nadia Lidi okulambu gamba ki People Power yalonze omukyala manyikidwa nga Lina Zedriga Waru Abu limanya maziru negego Lina Zedriga Waru Abu omukyala oyo ye vice president wa Bobi Wine mu People Power. Yes, kitegeza cabinet egene refilled up. Ye vice president wa People Power eyalondeddwa omukyala Lina Zedriga. Omukyala ono kitegeza ka top cabinet ya People Power egende jula bulungi nnyo department esinga obwenyi bagenzi bazikuwasaganya ndo zaawo kawadde bakyabulamu omuntu naye kati bamutandadde just in case Bobi taliwo. Oyo omukyala abeerawo okumaliriza ensonga zonna ezeetaagisa mu kisinde kino ekyatandika myaka kati gigenda mu ebiri nga kiwa ekiri oluvannyuma Bobi okuwamba entebe so si kuwamba ntebe oluvannyuma Bobi okuwangula Kyaddondo bigabadde byonoonye n'atandikawo kisinde kibaita People Power Power bwe batyo bali twaga tunule ku mukyala ono she's a lady of high profile mukyala muyivu nnyo ndi ne certificate ze bujja kunsonyiwa nebi yasoma erugenda bimalayo because we tandiko bisoma eyo program number nja kubanji tatte wali omukyalo ono muyivu ekisembayo ngabo okyulira era Bobi simanyani ya muzikide mukyalo ono na lwaki yamulonze ne yalonze omukyala amukubisa ebitabo emirundi 10 amumyuke awo anyway chonna kye kiri idol nyingi wajiwaji wajije Bobi ajifunye nga yeyo omukyalo na amanyaga matufu Yelina Zedriga Waru Abuku. Omukyalo ono gwemulaba yazaalibwanga 8 September 1995. Era tugenda n'emyaka 59. Omukyala Lina Zedriga mukyala alina abaana 5 ate yafuuka jajja. Asibuka mu katundu akamanyikiddwa nga Vura constituency mu Arua district eri mu Mambuka. Omukyalo namanyikiddwa nga Lina Zedriga bawe ye musajja amanyikiddwa nga Roxanne Zedriga ngono yali chief coordinator wa FDC oba BSJ mu West Nile chief coordinator kwasaganya ensonga ze FDC mu West Nile bwe tugera ku West Nile tuba tugera ku Mambuka obyogera ku districts zino amanga Moyo Jumani Nebbi Koboko Arua yo waguru yo Yumbe side zeyo tutegeza West Nile all together ewava abalugwala ewava abamadi kitundu ekyo kati nyo jebali amna bachori na bichina binabala ono mkuru jebava katundu Vura Arua sa Arua district Vura eno mu Arua mwemu Arua town ye singo kubenene mu northern region ndoza kati Arua ne guru byemu kubiga bisomo kubere byamanya nyo mu Mambuka gegwanga omukyalo namanyikiddwa nga Zedriga Lina Java omwami we ne mbagambye nti yali akola ne BSJ nga akolanga coordinator wa FDC mu Mambuka eyo mu West Nile region naye omwami omukulu ono bawe yabula yali kidnapped okuva 2 gumu up to date omwami eyali omwami awo omukyala Lina Zedriga taddanga mukulabwako wantu wonna tebamanyo bayafa tebamanyo bajali but 20 years now down the road bawono omukyala Lina Zedriga manyikiddwa nga Zedriga eyakolanga ne kiza besije tamanyiddwako mayitire ebyaddala tamanyiddwako mayitire awo sofa wetuli omukyala ono ayogera nnimi nga nnya mwemuli oluzungu oluswahili olukbal olugwala n'olumadi mukyala muyivu nnyo ekisembayo ndi munnamateeka she's a lawyer by profession naye biyasomerako biye bingi nejakoledde wewanji omukyala ono obulino nnyo kubyasomyeko sijja bimala because you have no time aina PhD mu Peace and Conflict Resolution eno yajifuna mu Sewan University USA ne Makerere
aina Master of Arts in Human Rights, aina Bachelor's of Law ya yajisomera Makerere, aina diploma, postgraduate diploma in legal practice ku LDC mumanyi wao, aina postgraduate diploma in women and public policy ya yajija Harvard Kennedy mu America, yasoma diploma in law and judicial practice. Ono mchala na diploma in law ulira. Aina certificate ibu nwamanga waza asoma. Ono gulaba. Aina training of participatory gender in audit facilities. UNDP. Yasoma ebya genocide prevention and mass autocracy crimes. Man. Bweta ni wakusoma ebintu bino sija bimarayo binji. Binji nyo ngabo chulira. Ajimu kumimu jari yako zeku kumepa plazo ndewe certificate nga ulinga makumi yana ejitone nyobu indabi yoku nga buwe mchalono baamulu ndako kumijune mirimu wa manga Secretary Uganda National Committee for Prevention and Punishment of Genocide and Mass Autocracy ebibi gambo vya ruivu nyona ye baamu teka mutipati binti ye kwa saganya okufa kwa bantu oku genocide basinga mbanyeru wando okufa okubiramu wa bantu okunji so baamu teka mutipati binti ruanyi sejo out together ono mchala gumula bako abanyikidwa ngalina the drug ye munna moyo yaliko coordinator and the principal investigator mu PI for the IGAD research ono mchala gotogera ko banange chemba manya chiri chemu ndi people power yalonzo mchala omuyivu yalonzo mchala akole the government for years and years. Yalozo mchala alwani lidembe ya mchala. Omchala ni yaguzi mechibuzo lwachi wa salone wenye gida. Musaidi yenu. Yukuta saba. Tungweba gamba. Nagama timutufe banga liyaba deo. Alama nga it is right time. Okusolo kwa kutafari ya gatako. Mulivolution. Waba mchuka chuka jibaru bidi na mbula mungu wabu. Haba people power. So, ye mchala lina Zedriga. Bimino mmanyako. Mwino chimanyanti. Mwalozo mchala omuyivu. Omuyivu dala. Vaku yudu mbade. Bobby Wayne yasoma katono yasoma neti ya level msalo ebitabo byalina Bobby Wayne taweza kwa ya dekota yabyo tabiweza kulimba kubi Bobby taweza kota ya bitabo bya mchalo kat so tulabali famous and popular ngaye gatidwa ko muyivu kitegeza a combination ibaya dala and this is a very good achievement towards the people power fan base obaba supporting people power echo that's a very big step and the mileage. Yeah. Osango mchala jaku ya manyo mkuma. Abantu wa mrijo niya waguru hao. Okusoro kubanga viga ta kuchiwenda chene cha Bobby Wayne. Echa people power. Okusoro kubanga vali tenchuka chuka. Ngae ba joki lako. So, awetuli. Ye mchala yo lina Zedriga Uwalu Abuku. Ngema nyagu gaulida. Mchala wa mambu kachona chipa gambe na mwachitekede. So, muyivu. Echa nchidamu. Muyivu. She has the capacity. Okubeera mu kifo kya mwamulonde demu. Bwe tugenda mu bitabo, bwe tugenda mu legacy, bwe tugenda mu buyivu, bwe tugenda mu kitiibwa, amagezi amangi, man. Tosobola ku owninga certificates mukazi alina zino, na mirimu gy'akoze ng'obwongo bwo bwa mazzi, tosobola ge mazima. So, oyo mwalonze mugezi munnammwe, awe tuli kale. Chirunje, chiripo pa, and congratulations for you. Ndoza mchitake dechari. Nebe songe la konyo.